katulabe oluyimba luno olwa Hassan Nduga tulabe ne tuwulirize ne message ebimu. Bayibuli eyogera lwatu n'ekirambika ky'omugumiikiriza yali wangula nange ebbanga ly'eŋŋumye libadde ppanvu kyekiseera ntuule mu ntebe naakusuubiza addemuko ebyobufuzi akatonotono naye ekyo si kikulu akira kumma taata wansuubiza okukuddira mbigere bbanga ligenda ndaba togooka ye taata ofa ddi nkusikire abaana b'abalenzi bafa baggwawo kaakano nsigaddewo omunti bwefaani akusikira taata kuva mu ntebe ntuule olukula luyonka owaalwo abaganda baagera taata obusiika bumpe kati n'ofiira wano bayinza okubunyima balugera okuzaala kujagana akyokene wange ndaba kufuuse kusiitaana eyandibadde yenyumiriza mu benzadde luno oluzaalo lwansala nali mmanyi nti kenzadde omwana ow'obulenzi nfunye anandabiirira mpaka mu bukadde mulabe omwana gwe neesiimisanga kaakano bwakuze afuuse muteego abanga nsabira n'okufa atwala ebintu ebyange ebyennejjira muntu oyo naalongo wakola bubi okufa mu bwangu wandibanga on'omwana wamuzaala mu bwatujju simanyi anonye jambiya balirwana mu nnyamba omwana tantema taata olwaleero kawaŋŋamudde bw'olemerako nja kutema ku bibiri entebe eno n'okufa taata londako kimukati gwe wantikanga ebitiibwa mu b'ekika nonnanga n'emikwano gy'oyita ab'ekika abamu bajjamu na busungu nti asikisa atya omwana agwazadde nga tulaba abamu balina bulaaya basongola amafumu beetegekera okudda mpasiteeringi nga tebannatuuka baligenda okudda nga nange ngivuzeemuuko ye taata kankubuuze wano bakadde banno bafa goli vampaya nga tofu ebintu ofubyo bitunda abakadde ba wano nabo bayomba taata ogamba kuno kwe kwaffe abatuuze bagamba mbu twava bwanda taata ekituufu kyeki Katonda ntema lubale gwe mutabani kakana kuba okimanyize mukaddewo ebintu byolwanira kimanyi nakusuubiza naye eriiso ly'omukulu era nalengera nalaba nti oli wa mugaso okukira baganda bo nga mmanyi nti bwe ndivaawo teryajja kubanyaga naye bwe nalabya ebintu bifuuse bizibu kwe kutunda byennina eno nsobole okubawonya yo ne mmala nfiira wano bayinza n'okuziika lwenziikwa abantu bakunonna batya mwattu bazibu oli bwawala n'omukulu era n'omutaamu walana kyova olaba nnakuze n'amaka ennakaseke ti bwe ndifa ne babikaayanira atobulwako w'osuula otegedde ekintu ekyo eriiso ly'omukulu awaddugala weewalaba genda oyite sengaawo yita ne bannyoko ojje nkukwasa obukulu kyekyo kase isinga tewasoose tulaba kati awo tuli batyali eyo suwaddiru kangende muyite kangenda muyite oba gwe wabikola tuzaala mibiri emyoyo nejawukana egimu giwa n'obutwa abalala agenda ku ndagu n'aloga muzadde we mbwafa agaba nemyalese olaba kapa oluzaala abaana ebuuka nebagwamu emiyayo gidduka muyige ng'okkezesa be muzaala ono wange namutega busika kino ekyana nakirabirawo mbuuta kiriba namulamuwa kyova olaba nakikiinako nekirowooza nti ndi mulalu era kati ensonga y'obusika maze okulayira njiwadde muwala kyana gwe nkuzaalukise lubona tokwatanga ku byange byendesi ye n'obikwatako ne bwe ndiba mumagombe ndi kulinnya kujjoba nyine kinsabira kufa ye
kigwana gwe oliba olaba kaki vai mwanyineze vai kankisale Allahu akbar vai Allahu akbar